Mwana wange. Uli otie yo. Na yori bulungi ngato mpereza kusente buchogenda. Abantu bawereza abantu bawe sente nga mugenze yeweru muyola sente. Muziwereza kubantu bamwe. Na yeze ngato mpereza. Eh? Mwana. Ha! Mwana wangi. Onfisiza. Mwana wangi onfisiza. Akantu kenayogera akatone nnyo wekati ne kugamba mbalange yafa. Sigenda sigaza mwana wo. Nga nange nnina ebizibu byange. Nonyima sente. Nokwata sente noziweleza abo muliraano. Mukubanga basigaza omwana wo. Okimanyi nti nsobola okukolimira. Ne sente ezo zofuna. Ne zitabamu mukisa n'akamu. Omanyi nti wayita mu ngalo zange muno. Senga saalinze. Senga saakukoka. Wandibadde ofuna sente ezo. Akale, akale sente ezo tezijja kubeerera mu mukisa mwana wange. Kambo ne mone kanumbe. Ng'oli bwe ofuna sente ng'oziweereza ab'omuliraano.